الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين يقول في الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وراكبوه مراقبة من يعلم أنه يسمع ويراه وعلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله من النار أما تيند أمجي فغترين بكين دفقاء الله سبحانه وتعالى Uyo Allah nanyini buyinza kubuli nsonga Uyo Allah wanili dentunu nsiza mweneza ange Uyo Allah asano kutende wanebitende bisengo kubele birunji Tuzako kusabirumba ka sallallahu alayhi wa sallam Nga wakatimu kugeze sewa yafubo kulaba antiwabulunga mubuno Busa asane dunia yonna min mashariki ha ina magharibi ha Yaminan wa shimalan Buli wamu bulunga mubuno nebubela anga pututuka ko Ngecho kumusa bila siku banti alibubi wabula kubeira angiri nyali sigalanga liyogiru wako. Nukubanga tuju kile dimwe dene nili yako libumbaka sallallahu alayhi wa sallam. Bandange sichi angu okutuma message nojitusa. Sichi angu kuyingiza filosofi mubantu. Sichi angu kuyingiza neisa mubantu. Sichi angu kuyingiza ankola yabi intu mubantu. So nabwe chitio. Tusanyo kwebaza omulimu omubaka sallallahu alayhi wa sallam gwe yatukolera wakati mukwerekereza mukwewaayo n'afuba okulaba nti buli muntu at least aloza ku bulunga mu buno ababuganye faaliji yenna yenna n'abaana abuganye kiba kiri gyali n'oyo anaaba abukkiriza falhamdulillah tewali tabu naawe kubanga byonna bigenda nakusalawo okwo gwe kennyini gwe ayimiriddeko okusalawo okwo mutwe gwo gw'okozesa lulimi lwo gw'okozesa n'osalawo n'ogamba nti olwaleero nzikiriza kino kye ŋŋenda okutambula nakyo oba okukigaana n'okireka oba okukigaana n'okola ki n'okireka so mikwano gyaffe abalabi baffe abalungi ab'olutimbe lwaffe olw'emirembe Salaam TV mukkirize mbaanirize n'ekiramuso ekisinga obulungi minyendila ti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Oli ku show yo ku program yo enkulaakulana n'omuweereza omukwano gwo seekawo imaamu wo abamu ndi imaamu waabwe abamu ndi musomesa waabwe bashirisa jemba nzaazituddemu unno ku show eno ebiseera ebisinga tusome ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala ne tusome ebigambo by'omubaka sallallahu alayhi wa sallam ne tubeera nga tubinyweza n'ebigambo by'abamanyi biidhini rrahman ne tuba nga tuwagala emitima gyaffe ne tuba nga tunyweza emitima gyaffe ate wakati mu kusoma ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala tubaako emirimu gye tukola nga sho bw'ogiwulira biba giyita enkulaakulana tubaako ekyalo tubaako omuntu tubaako abantu oluusi bwe tusindikirako enkulaakulana nabo bakulaakulane wakati mu kukola emirimu gya Allah subhanahu wa ta'ala era mu mbeera eno njagala okujagulizaako wamu Allah njagala okujagulizaako wamu ne saba charity saba charity omu kuba saba charity be Uganda videos twazirabye messages twazirabye biidhini rrahman nga aweebwa ekirabo saba labo mukwano gwaffe imaamu kasozi yidi okuviira ddala wali emawanga mwana nno weeyonzaalwa yeeyo walaawalako naye yajja wano ye Kampala myaka egyo egyeddako ndowooza naffe situwali bazaale watwali bazaale n'afuuka ensonga e Kampala wano mwana watu abantu ne bamwesiga n'akola n'abantu emirimu gya charity era y'omu kuba ku muzirimu charity organizations eziruddewo wano Salaam charity kweze ezimbira n'ebirala bingi so imaamu kasozi tukwebaza nnyo nange kkiriza nkwebaze omulimu gw'okola eyo Allah musajja oyo akola emirimu bannange musajja akola emirimu musajja kinvinvi imaamu oteekwa okuba ng'owezezza emyaka kati ensanvu wemba sikubaze bubi ensanvu olabika ogikongodde tambuza oba national ID enzaagirina akuzeekuzeemu naye
enkola ye yimirimu mulaba ngaate mwana watu yakivubuka nnyo mujjukira naddala ddala ebiseera wali we twali tuziika mukwano gwe mukwano gwaffe mukwano gw'abangi sekankata imamu yasula akola yasiiba akola neŋaabannaye omusajja ono atanywa ku njaye commitment yeno n'obukozi buno ngaalina special ingredients ne alhamdulillah ndoza kutusuubire nti kuba kwewaayo kubanga amanyi gwakolera Allah subhanahu wa ta'ala musimu gyali naye ssebo imamu twagala okukakasa nti ye Allah musimu gy'oli biidhinillah tukakasa nti Allah musimu gy'oli kubanga emirimu gy'okola gya Allah okola mirimu gya Mungu naye wakati mukola emirimu gya Mungu naffe ng'abatonde ssebo tuli basimu nnyo ku mirimu egyo gy'okola mukadde waffe jjajjaffe jjajja w'obusiraamu Mulangira tukwebaziza nnyo okukwata ekisinde ekyo ekyokuba nti nno ojjayo abantu abali special abafuuse ekyokulabirako eri abalala n'obeera nga okunga abantu ne babeera nga babasiima mu nsiima eyo gye baasiimiddwamu imamu masha Allah ndi musanyufu n'ekyo kye wafunye nino nkugamba akamotoka kali akakadde akukangabire hii atugawo okangabira wabaawo nnyo nnyo ttabu eryawo nti bannange imamu yaweddemu kubanga yawadde Bashiri akamotoka kali kabadde avuga ate kati wafunye empya naye ng'ekikulu kya byonna tukusanyukirako bambi era tukwebaza nnyo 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 musajja ono gwe njogerako abasinga bwe muba temumanyi imamu Iddi Kasozi y'omu ku basajja abagabula ebintu mulama llwani abimobilayizinga n'abigabula countrywide n'owulira emmotoka nga zigenda Koboko Adjumani Malakya Sironko wa Amuria emmotoka ne zigenda naye ng'ebintu ebyo yabimobilayizinze yabigabye imamu ate n'atuuka ku Iddi y'ebisolo n'asindika ente mu bifo eby'enjawulo is one of my mentors era mwagala nnyo kankyogerere wano ndowooza abanandaba mumutuuseeko mumeseji mumugambe nti bw'oba tewabaddeko ku makya ku subuhi waliwo eddenze eriryawo baliyita Bashiri Ssejjemba lyagambye likwagala nnyo y'omu ku bamentors baffe abatuleze mu mirimu gino egya ddaawa n'obuweereza ne mu charity organizations zino so imamu kirizeza eddakiika nzikuwe nange ebeere contribution yange yekwekyo kyewafunye oba kyewaweereddwa tusaba Allah subhanahu wataala akikuumire emmotoka eyefuuke ya mirembe bamuwadde musajja emmotoka nga yabuvunaanyizibwa man la yashukuru nnaasa la yashukurullah omuntu ateebaza bantu bannange ne Allah abatamwebaza tegeeraganye bannange naye basiraamu basiimu ate ekyo kitono nnyo kubiri ku mitima gyabwe imamu njagala kukakasa iyi mmotoka kitono nnyo ku basiraamu ebiri ku mitima gyabwe bye bandiyagadde okuwa waliwo abamu abandiyagadde okuzimbira ekizimbe nga King Fahd eyo bakikuwi ate nga kirina Kampala Road waliwo abamu abandiyagadde okuzimbira nga Wakanzi House bagiteeke mmannya gwo bagambe nti musajja gwe ku mirimu gy'okoledde obusiraamu dedication eyo gy'otaddemu devotion eyo katukuwe ekirabo ekijja mirimu gy'okoze naye oba oliawo wakati mu kuba nti obusobozi buyinza obutabaawo ekyo kye kitono ku bimu ku bye tusobola okubeera nga tukola ki tukuwa so tusaba Allah subhanahu wataala akuwe obulungi n'abalala mwenna abakola emirimu egya charity bannange tubeebaza nnyo mukadde waffe Haji Abdulkarim Kaliisa tukwebaza nnyo bannange mutunudde mu nsonga z'abantu bangi nga batono ku bo bwe muyinza okujjukira bwe muyinza okubanga mumanyi abasinga obungi bajja temubamanyi n'akatono mukadde waffe Haji Dr. Keen Kaliisa tukwebaza nnyo bannange emirimu gy'okola n'abalala bangi basidi sidi waffe Haji Abdusalam Kinobe n'abalala mwenna abali behind Salam Charity tubeebaza nnyo tusaba Allah subhanahu wataala abatukuumire ate abawa obuvumu obw'okuba nti n'omukola emirimu gya Allah lekanakano nkayiseewo n'abantu mwenna ababeera eyo gye muli ne tukuba emiranga gya charity gino ne muvaayo ne musituka ne muweereza essente mukole emirimu gya Allah Allahu akbar bantu mmwe tusaba Allah abatusasulire sinza kuva ku point eyo nga sebaziza bantu ba
ba abenjawulo bitukola nabe emirimu ajati Sofia nanfuka omwana oyo obwana oyo tusaba Allah mutukumire ajati Amina Lubega abaana abo tusaba Allah batukumire mikwano gyaffe mwenna Hassan Zungu Gulamu Habibu iwolu abantu nga tebavaako kuno tebavaako babiirako masha Allah abantu nga tebavaako kuno babiirako masha Allah masha Allah banange tubeebaza nnyo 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 Sofia Nakalanzi Sofia Nakalanzi Fatuma Mugerwa abasajja ngaabo Basadu Kasujja Ibrahim Tamsuza Muzaffar Lubanga Haji Jafari Mugerwa Masha Allah Haji Jafari Mugerwa tukwebaza oba Fatuma Mugerwa oba muwala wa Haji Jafari Mugerwa kirabika ndoza like father like son like daughter sorry Shafik Seruwaji abantu abo Bannakanwa Ajiba Mustafa Sekitoleko abantu abo bane tukola nabe emirimu wano ntakira ntakira Ruth Rutu obuulira gundi amannya g'abantu abo babeera naffe wano ba Jackson Makubuya ba Madanda Masa Musa Hassan Asha abantu abo ba Farida Namubiru Allah buli tutuula wano okukubiriza emirimu gya charity tuba n'abantu abo ne babijja ne bakola naffe emirimu gya charity ate leeta loan tuba wa accountability tugaba nange essente bwezi ze twakuŋŋaanya buwahoro emaracha yiyo twagizimba ate we twavaawo ne tulabye ne tugenda ne tugula galubindi ez'abamuzibe b'ejjindi oba ez'abantu abayina obunafumba okulaba ejjindi nazo ne tuzimaliriza so tubeebaza nnyo buli muntu yenna yafunye amawulire ag'essanyu tusaba Allah subhanahu wataala akukuumira amawulire ago ate buli muntu yenna nga wasuza olina ekizibu ekyakutudde mu kifuba tusaba Allah subhanahu wataala akunyige mu kifuba omwo awali obulumi baakukyaye bannaayo obukyawe buluma buluma n'okwata omutima n'oguwa omuntu bannange temuwaayo mitima gyammwe abantu mubaagale ne temubawa mitima gyammwe oli ajja agenda n'omutima gwo oba kikyona akozesa gwamanyi oli ajja kugenda n'omutima gwagutwali weepangira ku mwana w'abendi abadde ku kyeyo ye yazze wano ayina byayagala kuyisaawo abamu baabaagala kufuna waana waana besingira akole emirimu gye olowooza mu bya mukwano maama omwoyo maze okumuwoowa olumala okumaliriza okutega poloti ye azimbye n'obuyumba bwe bulijjo ayagala wano watasasulira renti nga weyeewogomye ng'atemanga addayo ng'omutima gwo bagulinyisa ennyonyi gwe togirinnyanga gw'omutima gugirinnye gugenze bagenze nago obeeraawo nga gukubira eri Saudi gukubira Saudi oli wammwe bupandengo oba ensonga ogitegedde oli wammwe bupandengo omutima gukubira Saudi baagutwala abantu mubaagale naye temubawa mitima gyammwe ojja kumaliriza wesse wekka oba ensonga eyo etegeerekese so tubeebaza nnyo buli omu yafunye amawulire ag'essanyu n'aba afunye amawulire ag'ennaku tuli wamu naawe wakati mukuba nti noyita mu mbeera eyo ey'okunyigirizibwa so nno mikwano gyaffe abaagala otwegattako mu nkola yaffe ey'emirimu ensonga nyangu nnyo tojja wano ku Salaam TV yadde weba olina ekitereke ng'ate kisusse tekiyite ku ssimu tekiyite wangu osobola kireeta nakyo osobola okkireeta naye weba olina mbeera yakubeera nti oyagala kukola swadaka yo biidhini rahman embeera nyangu nnyo gy'osobola okuyitamu bw'oba olina layini nga ya MTN nga kwotereka akasente kaaka mobile money onyiga *165*, n'onyiga 3*, n'onyiga 3158*65#, n'onyiga yes olumala okunyiga yes essimu y'okutwala woyina okuteekamu ssente oba swadakayo n'ozisaamu olumala okuzisaamu bwe papa n'onyiga yes essimu yongera okutwala woyina okuteekamu pin number tewerabira nti eya MTN ebeera ne digits 5 eya Airtel ebeera ne digits 4 atereka ku mobile number oba ku mobile atereka mobile money we ku simu ye ya Airtel onyiga *185*, ng'oyagala kutwegattako mukola emirimu gya charity gino onyiga *185*, n'onyiga 9*, n'onyiga 43 42 989 *185*9
43 42 98 9 nonyiga ash olubawa kama olubawa akamala okunyiga ash wepa esimu yonge kutwala wino kuteka mu sente era bumalo zisten kama nonyiga okay esimu yeja kutwala direct direct wino kuteka mu pin number muteka mu pin number eyo ya digit senya ya Airtel nge sente zigenda tezijja wano ku simu yange obato zisindise ku simu yange obozi sindise ku account ya Salam Charity ne account yeyo elina abaana abakozi bakola 24 hours Monday Sunday lwa kubiri lwa kusatu bakola 24 hours enkuba yatonye musana gwaya se bonabo babera ku system nga bakola bozi weerezayo bwepa esimu eyo nga abali ku system nga batuweereza message nga batugamba nti ono gundi ne gundi aweereza for purposes of accountability era njagala baka kasanti batandise dda waliwo abamunga bo system bagikwata dda babuli lunaku kati nga wengeri gye bagikwata oluba okulengera ng'otuddeyo ng'akanyiga ng'akaweereza era njagala okukakasa nti Gulam Habib nga bulijjo omusajja yakwata sente ze omusajja yakwata sente ze zino tazivaako Come rain, come sunshine. Oba yagamba secretary. Oba kashia. Ate kukua yagamba kashia. Tigwe buli lunaku buli show ya Salam Charity. Gwe sindika angayu zino sende. Enkumi satu mbichanu za atu usede za Gulam Habib. Aisha Nalubega nusu mbichanu zizo nzirabye. Sara Ahmed Masha Allah. Nusu lukumi Masha Allah. Barakallahu fiki. Naka anjia kwa Aisha. Enkumi bili. Iga Ahmed. Na eno ene iga wabuli lunaku. Enkumi bili zizo zituse. Vatex Solution yendo zono bano ubabano baweleza mu dola kirabika 13985 ebalika baweleza mu dola Musa Buwembo sizogera ne muzibala ne mugaha basajja bakikubye bano nze ndowozi za buloza Musa Buwembo nusu 12 masha Allah Nora Nakaye 15.5 Sowedi Waiswa nusu 10 masha Allah Madanda Masa nusu 10 Ibrahim Tamsuza enkumi bili zizo nzirabye Shafik Seruwaji na ina aweleze enkumi nya Ramadhan Muslim olwalero ye top score wala sofa yaguddewo mulyango gwaba top score wala n'emitwalo ebiri weddu Ramadhan Muslim tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mwenna basabikuna al-awwalun abagambye nti kati lero fa bagenda okugulawo show masha Allah masha Allah mwebale ku respondinga ate campaign yenu tujikomya kugoweka gamba ne mukwano gwe agambe mukwano gwe imuje kulaba bannange ng'empeera ze wafuna mpitirivu obungi olw'okuba nti omulimu omulungi wagukola n'otakome okwo ate n'ogusindikira abantu abalala nabo ne bakola ki ne bakontinuinga ogukola masha Allah bane tweyanziza tweyanzege kati nkusaidi ey'okusoma biidhini rahman temwerabira tukyatambuza episode zaffe eza aya yaffe egamba audhu billahi mina shaitani rajim wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan mu aya eyo abantu abakatweyungako ababadde tebatambula naffe Allah subhanahu wataala yali atulagira bulijjo okukolagananga ku ebyo ebirungi ebitugattako mu maaso ga Allah era okwewala ebyo ebibi ebisobola okuba nti nno bitwawula ku Allah subhanahu wataala oba bimuleetera obusungu n'okutunyiigira ekitegeeza kigambo nkolagana kituufu weekiri naye okolagana mu ki okolagana n'omuntu ku bubi oba okolagana n'omuntu ku bulungi awe twagala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan ebintu ebibigenda okusaanyaawo societies zaffe temukwatagananga nabyo abaana b'amasomero mumaze okugenda mu ssomero tokwatagana na munno kukola strike mu ssomero yate kati strike mugenda kukola zaaki n'okusoma kwa bakuwewudde naddala aba secondary abaana babaweludde okusoma natunudde mu mpapula za mmoko ne ngamba bannange oluusi okuzaalibwa nga bukyali nga nakyate kusoomooza kw'amaanyi sajjanga twafiiranga mu bitabo sajja twaje twasomera abasajja baalina kiraasi ya siniya 3 nga nnene bweti nga ka siniya 4 kafunda bwe kati naye ng'omusajja ddoosa ajja n'abaga bannange simanyi oba munaajyamu mu kakiraasi kali nga bwatyo bwabagamba n'akomaawo n'agenda mistombola kasumba oba oli ludda wa yarabbi allahu akibar sala allah akutukumire
ajya Mr. Obula yajya abanabaga abanenze simanyi oba munajya nga mukirase kakati ya uchategeza nga baga mwesoti nge kubeli kilase tuwala abana machi batono tegera gani awe chitabo nga chidja kukaba mpaka budde kejengi baluwe buga amzo baba liruda baba nanga abana batu singabo mwaka kumwaka buga amzo ntula gi Ismaila uliruda wawabulira wa ntula gi mwana ya msomesa ya vanga mukirasu mwana na iwa kwa mapu somesa jala daku biyeko koko wa growing in Canada. Allahu akbar. Na weka tu kusoba kwawe use abana basoma basalisa mwana agenda mu pepa ngata ina kwela likira na katono wabanga ya mastering foundation zize mu kusoma nganyweza chindu chovola bate abaina primary zate kati nga tusomesa ne secondary mtu wenya abana fya abatakuwa mtu wenya abana kuba kati feri tumanye bigenda maso atera bituzimba muba kati guno mulembo mwani omwana anywezeza foundation ya primary ate secondary agenda kuba mujinji kalu kino nkibagambye kuba ndi musajja wabyanjigiriza nnyo ndi musajja musomesa professional teacher ate omuwali muso ensonga eyo tugitwale nga ya buvunaanyizibwa nnyo biidhini rahman so abaana mmwe tubakubiriza nti wemuba mwatuuse ku ssomero temukwatagana ku lwa bubi mukwatagane ku lw'obulungi ekigurupu ekyo nga kyekikwanira abavubuka abawala si kirungi kyakubeeramu yadde ekyo ekiragirira oba ekigezaako okunyweza abawala mu buli relationship obwo obwa haramu obw'ekiseegu Allah subhanahu wa ta'ala tabwagala ye aye yu kyetugamba ekigurupu ekigeya abasomesa n'okubakonjera ebigambo ibigambo bibatakoze master gundi no ha tomulaba ne kase hii tolabanga kase atwala yiwaka ate bikomaawo oyina obujulizi ku nsonga eyo oyina obujulizi singa tukutwala wani tukugamba nti aha tunyonyole master isima gyakoma ne kase ona tunyonyola yo mwani nakwezo yaze ku social media Allah yaze ku social media na aluko story na nyumya ngabo yagenda ngabo bwe yawayirizo omusomesa nga musanze mu dormitory nga tasomi na muwayiriza nti abadde amurepinga somesa ne bamugoba ku mulimu lwamuwala omuwala n'agambira ddala omusajja abadde andeepinga omuwala ye yagula n'okweyagula bannange naye mwana gwani ali kusonyiwa noonya omusomesa oyo gyali omwetondere eyo yekosti yekyo kye wakola ku musajja oyo oyinza okubanga waleetera omwana we obutasoma ngaomwana we teyasomanga awo we yali ajja fees olwokuba gwe wali oyisaawo bibyo kyeyali akugaana kyali kituufu kuba wali tewajja mu domitory kukola ki kusoma muve ku bano bamuguluma Muhammad abatujoogajooganga n'okutujoogereza nnyini munze taata wange era agenda agamba abantu nti omwana wange ali mu kisulo ku biraali talina gwe yali agambyeko mbu ali mu kiraasi abaana mubeera ne argument size zekiyayiyayi mwagala okuyisaawo ebyammwe muba eito alafati matovu oli naakala naaga nti anze era eri haji kimala aguuna haji agenda agamba abantu nti omwana namusindika mu kisulo ku biraali talina gwe yali agaye nti namusindika mu kiraasi abaana baba ne bi argument ebyo ye naasalawo nti ajja kukuba bukubi tulo mpaka lasi wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan temukolanga gurupu temukwatagananga Allah tabyagala ebigurupu byonna ng'ekigendererwa kyabyo kukosa banne baabyo ekigendererwa kyabyo kumenya systems eziteekeddwawo kuba nti no society etambula bulungi Allah tayagalangako gurupu ya kikeekyo Allah gurupu zatukubiriza okubeeramu zeezo eziina omuawana ala albirri wattaqwa nga ziyimiridde okubeera nga zikola bulungi eri abantu charity organizations nga zino nga ziyimiridde okubeera nga zaapulifuting embeera z'abantu eziri obubi eyo arrangements bwezityo organizations bwezityo groups ezifaananganako bwezityo ze ziriko omukisa gwa Allah era Allah subhanahu wataala zalikomendinga tubeere nga tuzitandika tugenda mu season ya campaign tugenda mu season ya byabufuzi byatandise dadda kati okuunya akawoka politics kaatandise okulabikako ku byalo
waliwo kati ate n'abatandiseewo obusako. Waliwo n'abatandiseewo obusako ng'ekigendererwa kyabwe eky'obusako kubba bannabyabufuzi. Babeera bati bati enaasimbayo ekigere n'ewakanidde eti ono n'asimbayo ekigere. Muteekeewo sako nga ddala ebigendererwa byayo biri kiriya, nga with or without politics sako eyo ejja kusitandinga, ejja kubeerawo ekola emirimu gyayo. Bannabyabufuzi bwe baabajjize babayambeko obuyambi okutuukiriza projects zammwe ze mulina mu paperwork, naye ng'olwedde mustandinzeewo. Naye ebyo ebyokuyimirirangawo nti ha politics azze, n'olaba busako ebugetinga registered kasita bamale okulayira bannabyabufuzi kasako lwe kakoma okukola, ye kalinda n'eyo olunaku ebyobufuzi bwe biggwa nti katutandisa okutiikinga lwe kakoma, tekaddamu kukola mpaka kati waliwo obwagwa mpaka kati bwazzemu. Baamukubyeko enfufu, chairman yakubye enfufu kuzifayiro omuwanika, naye bagenda tandika kati kubatunula mu nsawo bannabyabufuzi buli bwe banaagenda. Bannange, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Bannange, Allah subhanahu wataala atulagira kukolagana ku ebyo ebirungi maaso ge, wabula tatulagiranga kukolagana ku ebyo ebireeta obukyayi n'okukosa bannaffe gye tuwangaalira. Ndowooza ensonga eyo etegeerekese bulungi. Omulundi ogwayita twatunuulira ku kigambo ky'omumanyi kye yatugamba nti dal hirsu ala dunia wa fil aishi fala tatma wala tajima minan mali. Bannange, tokunganyanga emmaali fala tadiri liman tajima, era tumanyi ani gw'ogenda kukunganyiza, ani gw'okunganyiza. Oyinza okuba akaweefube gw'okunganya wallahi nga bantu balala munyonyonyo lw'okunganyiza, abatagenda nakusomera kudduwa n'akatono, tebali kujjukira nako yadde nga gwe oli mukunganyiza. Falaati yadiriri mantajima, nabawe ekyokulabirako. Nimbaga abantu bangi bafudde n'ebyabwe, nimbawe ekyokulabirako ekyomu ky'omulaalo wa jjajja waffe baamuyitanga Fred, musajja baamutomera ng'ayingira bw'ati ewaka na sente ze zonna zonna atambula nazo zonna ne bazitwala. Baagezaako okutwesinga eyazitwala nga wa omwana we bayagenda n'agulamu piki mpya neyetandikira obulamu. Allah yasinga okumanya. So Allah atugamba nti sente zonna zonna bw'obanga ozikunganya, meseji eno omumanyi ono gye yatuwa, shayiri ono gye yatuwa, yali agezaako okutugamba nti buliwo okunganyanga emmaali manyanga nti nno waliwo emmaali gy'oyina okujjako nga ya Allah subhanahu wataala. Bane tukole swadaka, tukole swadaka, Allah atukumire emmaali yaffe, tuwe zaka. Zaka ya rahisi nnyo bayirawezaako oluusi, si oluusi, zaka ya rahisi nnyo n'okusinga swadaka. Naye ate weewuunya abantu baleka ekiri faradwa ekya zaka ate ne bawa swadaka. Bani byonna tubikole. Allah yatuwanguyiza eddunia eno n'emirimu gye mu mbeera nti buli mulimu oguli faradwa guliko oguli sunna omuweefu. Ennaku zino abantu baatabukidde umura. Umura eri sunna, eri sunna, era ndowooza y'emu ku mbeera nti faradwa yaayo nzito ku sunna azini mu kukola. Nemu buzito mumpeera hijja esigala nzito, naye mu kukola ate mwana watu umura yayanguye. Era kye kimu ku bintu ng'ate abantu banguyirwa nnyo sunna okusinga faradwa olw'emigaso egiri e Makka awo Allah subhanahu wataala gye yassaawo. Abantu bangi basazeewo n'aga nti wemba siisobole miliyoni 2.5, kale kanoonye nnyo ekitundu ŋŋendewa e Makka. Naye ate bannange, nammwe temutunyigiriza abasobola hijja mugende ku hijja, temutunyigiriza bannange mu umura zaffe. Nange kambagambe ng'omuwalimu omwe yabaga nti bannange, bw'oba osobola nkoko lwaki otuyiikiriza mu bijanjaalo byaffe? Mutuleka ab'ebijanjaalo tulye ebijanjaalo, ab'ekinyeebwa ekyennyanja mu kinyoobwa tusobole ezo 14,500, lumba enkoko ye eyakanaana gy'oba olya. Mwanyinaze Amina, Allah. Mwanyinaze Amina, sikulaba mubaawumura mwanyinaze. Njagala okuba ng'ogenda Makka bwoti ng'ogenda kuyijja biidhinillah, ate omanyi ekisuubizo kyange kye nnakusuubiza biidhini Rahman. Saba Allah subhanahu wataala akunyweze ogende okole emirimu gya Allah egyo. Mukwano gwange jjajja mukeni Haji Muhammad Ssemwange, linnya twali kutuuma erya Haji, naye okimanyi kitonna linnyako mu maaso ga Allah wali e Makka.
genda yugenda genda bane mugende mugende tukole hijja ati Allah subhanahu wa ta'ala binji byacho sizeyo biitirivu okwerekereza obukadde abiri mu obutaano abiri mu musanvu kubobo bwe bukutwala ate ng'ogenze ne kampani za fezino eza bulijjo tugenze ne bali ababede bagenderana plus ayumwe tseba abagenda ibagandi nezo nazo ntuno bannange nimwe mujja tuleetera ebizibu anga waliwo abakulu abagoberera emikutu egyo agandi tegeza bannayuganda bayina ssente olaba oli agandi miliyoni ana ntuno nga zigenzemu omanyi waliwo abantu abamu abatavaliwi nga mirimu gya Mungu bwe gityo gye bali ng'oli alabira ddala ng'okugenda emakka olabanga ssente azookyezza gye bali abantu abalina temwamuwulirako mu ku bantu be tuli nabo wano mu Uganda wano mbu naye musiraamu mbu musiraamu nkiwulira eyaga nti nze sirina kye nasangayo nalaba bulabi bantu beetooloola sirina oyo ng'omanya nti ne hijjaye Allah teyagikkiriza abantu ng'omulaba nti hijja Allah agikkiriza omulabira ddala akamwenyumwenyu nga kalagira ddala nti mutufu Allah yansunye byonna era ne byonna bye nasabye Allah yabimpadde awaawo ddiri wezikutukira awo ku haramu so tubakubiriza bannange buli w'obanga okuŋŋaanya ssente zo beerangako omutima ogugenda okuyamba okunyweza enkolaganayo ne Allah subhanahu wata'ala beerangako ne portion ng'eyo yo yakuzza mu mirimu gya Allah kola investment gy'ogenda okukola ne Allah subhanahu wata'ala gye yatugamba nti tijaratan lan tabur diru gye mugenda okukola nga teriyiika wakati wo ne Allah subhanahu wata'ala tukola diru n'abantu neziyiika sajja omu mukwano gwange baamwavuwaza nadda ku kkoma kati atambuza bigere musajja yali atambulira mumamotoka n'omwana yamusomera diru n'amugamba nti owaaye nti tulumbye China ne bagenda bamuleetera konteyina y'engatto nga zonna kyongo engatto gye bayita kyongo gimanyi nebakuweereza okugulu kwa kono nga tekulina kwa ddyo nebakuweereza okwa ddyo sayizi 35 nga kono waako sayizi 47 ng'okunoonya omuntu oyo omulema asobole okuba nti emigulu egyo tegifaanagana si kyangu nga teyina kusala busazi so pointi yange egamba nti diru ze tukola ne Allah subhanahu wata'ala bannayi tezifa tezigenda mu kasero Allah asobola busobozi kumanya nti nno kati gwe kyoyagala nyekikuweera buwezi mu budde bwe buti oba gwe okulowooza nti nno kyoyagala kyekituufu gy'oli naye ate ye Allah n'akulondirawo ekisinga obulungi gy'oli kwekyo kyoyagala Allah asobola okuba agenda kuzikiriza mwaka gujja n'agamba nti aku kino ky'okoze nti essente z'obadde oyagala ekanzi kumme nti naye nkuweemu ekisinga okuba ekyebbeeyi bwe bulamu bannange obulamu bwe buli obeera kugamba n'essuubi erikola ebintu bingi naye watali bulamu ng'okyatiptoyinga nabwo olwana bulwanyi nabwo omuntu toyinza musanga kugundi ku okisijeni n'omunyonnyola nti ate poloti ekansanga ya ssente bwezi tekisoboka jamaani oli ali ku okisijeni ng'omunyonnyola poloti eri ekansanga obwo obudde aba ayagala kimu nti mumbuulire empeke emponya eriruddawa eri Johannesburg eri Maracha eri Kataku eriruddawa ngende njikimi sibaduba Allah diru gy'okola ne Allah subhanahu wata'ala tesobola kubeera nga efa muguluka tekisoboka Allah subhanahu wata'ala abaako engeri gyakusasulamu eitha mu bantu oba ye kenyini okukwata kyayagadde n'akolaki nakikuwa bwe tulaba Imamu Kasozi Allah bwe yamuwadde emmotoka empya ttuku lwaki tewampise naye Imamu ninsooka ngitwalamu awo Kampala loodi ne ngikolamu loodi testing tegeraganye bannange Allah akusiima gwe okola diru ne Allah akolaki akusiima era ayina engeri gy'ayinza okusasulamu afuna engeri gy'ajja okusasulamu mu mbeera ey'ejja okusanyusa oba oluusi ni bwaba tasaze okusasulira wano Allah asobola okuweera mu jjana waliwo omusajja omu era njagala nsinziire wano
zirimu ekigambo kye. Sajja oyo sijja kwogera linnya lye, yagamba nti anze ebyo by'eggulu sibyetaaga mpeere wano. Bannange waliwo ebigambo abantu bye boogera oba kwagala ba followers oba kiki, omanyi neriya ya social media ate naye etusse busi, etwonoonye bwonoonyi. Oli avaayo n'akola statement mbu ekole amawulire. Tojja omu yagamba nti anze ebyo by'omuggulu nze njagala wano, ate naye insistinga. N'ebya wano byasaba bya myaka 6-7. Bya myaka 6-7. Tulabyeko ku bantu abagaggawadde ku nsi kuno, tulabyeko n'ababadde mu bugagga Allah n'abazzaayo wansi asfala safirina. Abagoberezi b'ebyemizannyo mmanyi omusajja gwe bayita ebuwe. Ebuwe. Omusajja yali akubira kiraabu ezimu ku kiraabu ezisinga okuba ez'amaanyi Arsenal. Abamaani yo temunyiiga, kituufu. Nammwe muli b'amaanyi, tekirina buzibu. Naye n'olinaye w'amaanyi, w'amaanyi munnammwe. Ngeza gategeerekesa kwe. Naye omusajja Allah yamugezesa n'obwavu n'amuzzaayo asfala saafiriina. N'atuuka okubanga munnayuganda eyava kuno n'agenda okukuba ekyeye Bungereza. Musajja gwe baawanga ssente empitirivu. Kati Allah asobola okuwanulayo waggulu n'akuzza wansi. Nga Allah bw'asobola okujja omuntu wansi n'amuwanika n'amutuusa waggulu. N'amutuusa waggulu. Ebyo nabyo tubirabye bingi. Naawe olina ebyokulabirako by'osobola okwekubira. Nga Allah asitudde omuntu n'amuggya wansi n'amutwala waggulu. Ng'alye n'abalangira. Ekyo kisobokera ddala. Kisoboka. Wadhalika ala Allahi yasiru. Ekyo maaso ga Allah kyangu nnyo. So musajja yakola statement yeyo naye nga kyatamanyi nti byasaba ebirungi Allah okumuwera kuno ku dduniya. Obudde bwabisabiramu butono nnyo. Time ey'okubya enjoyinga ntono nnyo. Ate ng'edduniya Allah subhanahu wataala ne kyayayo engeri gye yagizimbamu yakutambulira mu buwonvu na bukko. Buwonvu na bukko. Olwaleero biba birungi enkya nga biri bibi. Mukadde waffe Male Allah yamujjulula myaka giyise, yali LC1 chairman ku kyalo gye mpangaalira. Naye nagendako ewa Male ekyasinga okumala enviiri ku mutwe ng'abasinga okutwalayo emisango balandi roodi. Fe olwaleero tulwegwa banene mbeerawo n'emizigo gyange 8 awo nga ngifunamu ssente bwe mba nkikubye. Naye nga balandi roodi bali ku LC bagenze ku loopa bapangisa. Kyobola bankati abalandi roodi ba pressure we yabasukkako ne disappointments bazingizaamu kampani. Kampani teyagala kumanya nti ate simanyi nnyaanya zo tezinnaba kwengera. Ebyo tebiwuliriza. Kyobola banga Allah atugandi wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khaswa. Mutye nnyo ekizibu ekiyinza okubatuukako nga kigenda kutwaliramu n'alumanya ne saalumanya. Abantu abatawanyanga balandiroodi mwatuleetera ekizibu kye mutamanyi muwendo. Ekyamakampani kati agatubanje gye tusula. Tebaagala kumanya nti maama w'abaana yazadde ali ku okisijeni. Bagigala. Bagigala ate okugikuggulirawo. Okujjirako kufulu gye baba kuteereddeko osooka n'obasasula emitwalo 10. 10 ndowooza 10. Abamu 10, abamu 5, abamu 3 okusinziira ku wawo obeera. Omukata nga tebayinza mukyajinga kye kimu n'asula mu emuyinga mu yobupa. Emuyinga waliyo abapangisa. Nguli ennyumba agipangisa emiliyoni 2. Kati oyinza okusanga ng'okumujjirako kufulu ku geeti ye bajja kumusaba ezaba court brokers. Kumpi emitwalo nga 5 balyoke bamuggireko kufulu. Ate nga neri ebbanja tebali musonyiye. Abalabo sisitimu yaabwe ekola bweti nti buli lunaku lw'oyongeramu nga tonnaba kusasula bwakwongeramu mutwalo oba ebiri. Kati kiri gy'oli. Bweba ennyumba ya 25,000 n'oyingira ennaku z'omwezi 15 nga tonnaba kusasula ng'okwata 25,000 plus 15 giri. Egy'omutwalo ogwa buli lunaku. Ng'omanya ssente zona asasula obanga asasula ennyumba 2. Naye ki ekyatutwala eyo yonna?
cece a tsuwariyun na wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan bantu kwagala kolagana nga mukubba balandi road abantu kwagala okuteeka obukujju kujju okubba balandi road cece a tsuwariyun na inna kati olwale nyumba balandi road bazivamu kati bali akawewevu sente oba kampani ezifunye oba tena zifuna yo kampani baya musasudida tisende zo tuzikunganya mu miliyoni 3 omwezi obukadde bwa 3 bubuno oba si kyekyo nabonduza balina dirwa oji bakola bamukolera bakolera Land Road ate nabo ne bafuna kondoza nga emizigo gye bakola ki gye batuwa ba percentage gye batwala okitegedde naye kampani nzibu teziwuliriza abasoba ko kunyumba za Land Road ngi bya kampani tebinna bakujja gwe bakunyumiza akawewevu ke bayitangamu ng'oli amala emyezi 2-3 tasasulanga mukadde waffe Haji Mirimu Allah amusaasire Allah yamujjulula abeekabuwa mukimanyi nti Haji Mirimu Allah yamujjulula yamujjulula dda y'omu ku baazimba essomero eryo naye alina omuvubuka eyasenga ewuwe omulimu ne guggwawo Haji Mirimu n'amusonyiwa renti naye yasula ewuwe okumala emyaka egiwera 10 nga tamanyi we basasula renti kyeki bwekitegeeza era omuvubuka baamufuumuula emisinde nga Haji yakafa kyekandoozi abaana bawaka kirayika kyabalumiranga omwo nga tebayirangeri gye bayinza kwenganga kitaabo naye olwafa baamutwala emisinde era yalemererwa bayira kuba yali teyamanyira kusasula lendi kati awuba Land Road abalala be babbanga kati twafunye kika kya Land Road in the names of companies ojiulira oba webase muli ku kamonde simanya ne mama w'abaana we akuteereddeko simanya ennyaanya n'akatungulu ehe ng'omusajja agikonkona ate bangenji kakati e Kampala baleetayo beeringulu baajumanya eyo koboko wa bateeso kalamujja mukalamujja yajja Hello, have you cleared our last man? But I'm not seeing you in the records. What happened, Haj? You either go out, I lock, or you get inside, I lock you from inside. Nga ajiteekako kufulu nga atambula agenda. Ate gwa munoonya. Okumunoonya jijjawo kufulu nazo sindi. Niziri ez'obupangisa tonna bakuzikola ki? Kuzisasula. Embeera ogiraba gye tutambuliramu. Singa abapangisa twamanya. Land Road ne tutaba babubbi ne tubanyonnyola nga kizibu kituufu kiriwo. N'agumiikiriza n'amanya nti Maama Jamiru ono nti ye. Mbutuufu asasula. Yadde alwawo oluusi sente ze zijira ne zitabula. Naye asasula. N'abamumwazisibanga ennyumba ne mutambula ne mugenda ate wakomangawo era n'obika n'omala emyezi 7. Omusajja takwatanga ku sente alina omwana we mu university. Agenda okujja kyo ng'omwana we gwe yali abalidde ku mizigo egyo alemeddwa okugusa kkoosi. Lwakuba nti gwe. Bwe yafa afudde pressure yaki y'amayumba ge yakeere nti okwezimbira. Abaana ne bagaffe situjja kudda mu katemba wa taata katuziwe kampani yebezi banje. Olaba we mwafiiriza abalala bandi badde ba taking advantages bwe zityo. Wata'awanu 'alal birri wattaqwa bannange. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Temwewa amagezi ga kubba bantu abo. Kubanga ekinaddirira ekinaava mu kyo tetujja kukisobola. So musajja yatugamba nti wala tadiri fi ayi ard. Afil ardik. Tomanyi nti oba mu nsi yo Allah subhanahu wataala mwana akujulira oba etaliyo. Am fi ghairiha tuzra. Fa inna rizq maksumun. Yagamba nti madisuna ddala riziki yaffe Allah gyatuwa. Allah yamala dda okugiteeka mu miteeko. N'amanya nti nja kuwaako portion bw'oti ku ky'onaakola nja kuwangako portion. Bannanga ate ekintu ky'essente kyasukka kuba ye Allah mu ssente zaffe mwennyini. Yatulaga obuyinza muzo mwennyini ekisooka yazituwa that is one. Yatugabirira bangi bakuba ddirwa e Kampala ne zigaana omwana n'ajja n'abeeramu awo ddakiika 2 pa ng'agikubye agigusiza. Bangambye omwana enaasa na wali mwaka guwedde ndowooza
abadde bloka yagula yatunda ya poloti obazali meka nakuba milioni 3 3 nagulira ofuso mpya nazimba kama yumba nazi nakamoto kakeyevugamu kati Allah yatua chechisoka chakubiri musente za femwe nyinyi mwenyinyi mwiyasinzira yeke nyinyi nazigaba kubaya manyo request kwesu tujye okukola naga anti zaka njagala kipimo bwechiti abata manyi zaka je muina kusasula mujje wanu musalamu charity mulabe mujje muga mujje mfune namba ya CD country director abanyonyole bibawa gubawa zaka ni bidala abaziwa mu property abaziwa mu salary ni bidala binji mujje musumwe zaka Allah subhanahu wa ta'ala abakumire emali ya mujje muina ate Allah abongeze n'okubongeza abongere namu so ekisooka bwe yamala okubeera nga yatuwa ate n'abanga ye yayimirira mu nsonga y'okugaba emmaali yaffe. Zaka ye yatuwa portion yamanya ntujja kuleeta olukwesi kwesi. N'atakuma kwekyo ne mu time Allah subhanahu wa ta'ala ng'akuggye mu bulamu bw'ensi eno era Allah ye yakwata emmaali yo n'agyegabira. Yeke si n'agyewa wabula n'agigaba kyengezaako tegeeza. Yeke nnyini ye yagaba emmaali yo. Namanya nti Yusufu mwana wo weka joro ajja kufuna bwezi. Muwajuma guwazala mu mama Jamiru Allah agenda muwa chenkana bwechiti. Abana bonna buli muntu Allah namuwa kyalina okubeera nga afuna. Lwaki kubanga yatumanya nti tujja kuba bayaji. Abana babira awo nga balabira ddala okubaawo kwatata waabwe. Yensonge ekyabalemeza mu bwavu. Era oli ne kimunywerera ddadda mu bwongo kyova abamaliriza bagenze bakubye bataata baabwe obujambiya n'obubazi. Nzei mwana alemedde mu siteepu ate kaakati ffe twagala maali kwe. Iwaako n'obujulizi. Mwana ffe twamugize twamukozeeko mwana naffe tutandike kati ani agambye nti nno taata wo ebyobugagga byayina yabijja ku jjajjammwe. Byonna ne waba yabijja ku jjajjammwe. Ekyokuba nti nno musikidde maali ya taata yammwe tekibafuula bagagga. Tekibafuula bagagga. Bameka abaali balina bataata baabwe nga babalekera emmaali ng'olwaleero. Baavu bano obwavu bayita emponga byoya. Seka Kasumba oyo yanyinyonnyola lwaki babuyita obwavu mponga byoya. Obwavu mponga bye naye nga bakugambye oyo taata we yali ayina buli kimu ekyetaagisa okuyimirizaawo abaana be ne muyina omuganga gwe nalabako Allahu akibaru abaana be olwaleero obalaba si be bali Allah yakyusaamu riziki yali eyina kukoma ku taata ng'eno generation eddako eyina kukola byayo Allah ate oluusi Allah yali riziki agisikiza abantu n'amanya nti naagikuwadde n'omwana kaagimu oba oluusi ate n'omwana omwongera okusinga kukwoli ebyo bibeerawo mu bulamu bwaffe abagagga bangi olwaleero be twogerako nga they are self starters neyatandika mpola mpola n'atandika n'akula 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 Allah n'ateeka baraka mu mirimu gy'akola Allah n'akimukubisa nekitambula nga bw'akyagadde n'amaliriza nga agaggawadde so musajja atugafa inna risk maksumun wa su'u dhanni la yanfa bannange okulongo okubeera n'endowooza enkyamu tekiina we kituyambira tekiina we kitugattirako teweerabira tuli kuwaayo egamba nti wataawanu ala albirri wattakwa wala taawanu ala alithimi waludwan tukolagane bannange mukole emirimu emirungi ate tuleke kukolagana mukola mirimu Allah subhanahu wataala gy'atayagala okuva ku Ramadan muslimu w'emitwalo ebiri wazzeewo challenge nga bulijjo wazzeewo nno nga si bulijjo yenga bulijjo masha Allah Haji Jafar Mugerwa agambye nti sebo Ramadan muslim wano waliwo bakabejja baawo twali eri sebo waawo sente tukuwulira oleeta ebiri katukulage nti tuleeta esatu tukulage nti gina emirimu ffe abalina okuba ku topu y'okugikola masha Allah Haji Jafar Mugerwa assalamu alaikum warahmatullah tusaba Allah mwena kawulu yasin masha Allah yasin oli muwulu
simanyi lwaki bakutuma kawulu. Enkumi bbiri sebo zizo zisomye zoweereza mashallah, masitula birungi nawe tukulabye. Farida Nachiwolo 13 mashallah. Hanifa Namatovu, Hanifa Matovu, sorry, si Hanifa Namatovu wabula Hanifa Matovu mashallah 15. Yeye mkwano gwange Madam Teo Topista Namatovu yabenga bibaba no bayingidde woddobono mukyala wamu. Unalabika mchala wa Hanifa Matovu, oba mwana wa mwinga, tata weye Matovu, nga ya ilinye ya tuwala tuwale, alhamdulillah, masha Allah. Bane, tuwe yanziza. Imikuwanu ya ingasi nabala baba lala, umwana Sofi ya bulidewa, jankulabe kumu mwinyi. Saa gala kufa kushenu Sofia, nga sikulabie kwa Sofia Nakalanzi. Ya atali Sofia Nantaja, Sofia Nantajuli kuchi. Masha Allah, tusaba Allah kunyeze yujuli. Sofia Nakalanzi, jangu mwana tu. Tulabi, bani ni mkwanu gwanga ajati Amina Rubega. Aisha Shatura, suko mpia updates wanagi, mbade siriwa mbade natambula musafari. Mbade natambula musafari. Mkwanu gwafi bananga ajati Rubega aliruda. Wangina kuzina abuze, sichamulaba, alimumbirachi, murunji. Peleza wanoka message yomburi, libane mbira jari, mstuagala abire yonga. Kugatwa mujja mu ndowooza zaffe nga mukozi wa mirimu gino egya charity. Ajati Amina Lubega aliruddi, simulaba. Ajati Amina bw'oba gy'oli, ibambi gyawunda genti nno w'oli biizinillah, enkumi isinga nnyo mukwano gwange mirimu gino egya charity. You are missing in action, simanyi lwaki. Oba firimu eyo wagira ba missing in action, nawo missinga mu action wano. Aji Jafari mulaba wuno star player wali. Ni wali alhamdulillah ndoza ne Sofia Nakalanzi na yaji omanyi oyo ye bibyembi manyi nyayagala musoke tuwekanule kanule amale wana atukube mitwalo 10 atuzikize enkola ye Sofia ho mwana uyu bamukuza batya banange nyagala okwegombo negombo okulaba ku mami wo baddadiwe yamukuza munkuze ye nuji agera mweka mude haya kamba beno kout mu last minute gole ye tali gole yongalefa badata dene wiso kumumwajeza ya galu kutevezo. Masha Allah. Masha Allah. Aisha Shatura webali kumpa update yeyo. Webali nyo kumpa update yeyo. Masha Allah. Maso gafegao na alhamdulillah. Agajati Aisha Bibega. Masha Allah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akutukumire tukwagala nnyo ajati tuwagala nnyo nnyo abantu abakozi b'emirimu gino egya charity ajati Amina Lubega tusaba Allah subhanahu wa ta'ala byonna ebikwe ebyekuttekutte Allah abisumulule osobole okuba ng'otambuza bulungi emirimu gyo masha Allah. Musajja atugamba atya fakirun kullu man yatma bannange omuntu atuma abeera mwavu nnyo ghaniyun kullu man yakna ato omuntu yenena asime ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyamuwadde abeera muntu amatira era Allah subhanahu wa ta'ala ayagala nnyo okubeera nga tukola ki nga tumatira n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakoze ki byatuwadde masha Allah. Haji Jafari nkubulire musirimu kyakukoze akugaye nti okay muwana wano baji Jafari kali kamulage ntino nange sisaga kibibi walingayo omusajja bamuyitanga sisaga oba akyaliyo. Ramadan muslimu agenti katire yenze sisaga wawano alhamdulillah masha Allah age kamba kasuka emitwalo gino ebiri nkole emitwalo ena kati ajja yagala okumpanula yajja musajja nga awandiise ebigambo bingi nnyo no Ramadan muslimu agambye seeka nti bagamba abo nti ajja kati stage nzagiriko waggulu eyokukola emirimu gya charity yaji Jafari mugambe nti kati olwaleero bendera nzagikutte yajja mpanuleyo waba yeyita omusajja sebo yeyita musajja tolooza nti yeyita mukyala yeyita musajja naye gwerinda ayo no tola nti okyameggana wano naji Jafari mugerwa owa muslimu gwegwe ngamba Ramadan muslimu tola nti nno okyameggana wano naji Jafari mugerwa linda ba Sofia Nakalanzi bajje bo baba linda ne mugira ne iliyade ni Sofia nilika suka we kumi weli tingeli tagederede mgeendo kujia mtingane show ewede. Ngamuina kumuno nyamuname ni watu kozoti ya mkazi gwe. Masha Allah Faraji Matende nkumi bili zizo zingi deo Hanifa Nasa ambanena agandi Sheikh
omutwalo guno mugutwale gukole emirimu gya charity biizini rahman hanifa hanifa hani mashaallah erinyiryo kulu nyonyo mbulamu bwange kadde wange jjajja yange hanifa nabusa nalinga mwagala nnyo omukyalo oyo jjajja waffe oyo yali omu ku bantu abaalongoosanga omuzikiti gw'ekawempaawo ku ttaano buli lwakutaano kutaano ate buli lwakutaano nga yagulongoosa olunaku lw'ejjuma era yabeeranga ku luwalo lw'okulongoosa masijidi nga gwagenda naye bashiri tugendeko muzikiti nga mugenda nga mukubamu obuwundo mujjemu nabbubi ataddemu akabaani serinnya eryo kkulu nnyo hanifa nansamba erinnya lya hanifa kkulu nnyo mu bulamu bwange webale nnyo naawe kubeera mukazi mukozi wa mirimu gya allah tusaba allah subhanahu wataala maama fifa maama atwiya uli luddawa naawe sikyakulabako ennaku zino simanyi kiki wewazza abaana mu masomero n'okalira n'okamiza kansuubire nti okyaliyo oli bulungi leeta abaana tubawe eddu allah subhanahu wataala abalongoseze obulamu buno obwedduniya abaterereza embeera sibyangu bannanga abazadde abatutte abaana mu masomero abaana mubakulembezeeko edduwa omwana akola ekintu n'ogaa nti bannange kino n'omwana nze yamuzaala oba sinze yamuzaala so baddu ba allah tugenda mu maaso ne aya yaffe ey'omwawana aye tukubiriza okukola obulungi abakozesa mwenna ba employers mwenna olwaleero njagaana mmwe mbawe special message eno mu aya yaffe eno wataawanu ala lbiri wattakuwa tukugamba tibannaye beera mwenkanya bannange eri abakozi b'okozesa beera mwenkanya allah atugamba nti ya ayuha allazina amanu kunu qawamina lillahi shuhadau bilqist wala yajrimannakum shanaanu qaumin ala alla taadiru idiru huwa akrabu litakuwa allah subhanahu wataala atunyonyola n'akowola abakkiriza allah waaba akowola akowola mu nkowoleza enjawulo waliwo wakowola ya ayuha allazina amanu ya ayuha nnaasi allah akowola mu nkowoleza enjawulo naye wano yakowola abakkiriza fenna n'atugamba nti abaye mmwe muyimirireo ku mazima mu standing firm stand firm when it comes to practicing justice tubeere firm let us be just tubeere benkanya tubalancing the boat when we are judging natugamba nti wala yajirimannaku mshanaanu qaumin ala alla taadiru ebibaddewo wakati waffe tebituleeteranga okubeera nga tukola ki nga tugaana okupracticinga amazima obadde olina obutakkaanya n'omuntu naye omuntu oyo kuluno yali ku kituufu bannanga obusiraamu butukubiriza tumuwulirize era tumuzuulemu obutuufu obwo bwali tusitaninge naye ku mazima ne bw'abanga ali ku kikyamu ne bw'abanga mukoddomiwo nga mwanawo bannanga esitaninga against him omugenyi nti mwana wange yadde tukola naawe mu kampani yadde tuweereza naawe mu kampani gwe mulyazaamaanya gwe yalyazaamaanyiza omusajja era muwe ebibye masha allah tweyanziza jati amina lubega salaamu yaffe eyo masha allah tweyanziza webale kubeeraku tukwagala nnyo salaamu charity ekwagala nnyo mukazi gwe bannange mukyala gwe allah salaamu charity ekwagala nnyo tusaba allah akutwagalire namwenna ababeerako ate naddala abajja netukola ffenna emirimu gino tusaba allah subhanahu wataala abatwagalire so bannanyini b'amakampany abakozesa abantu olina maidi awaka olina ki mu mbeera ey'omuawana albiri wattakuwa allah akugambye kozesa amazima kozesa obwenkanya era tewabeerangawo ensonga ekujja kukola amazima yadde mubadde mulina obutakkaanya naki n'omuntu yimirira naye bw'abanga that time ali ku mazima waliwo kiswa gye mujjukira obulungi tujja kunoonyereza obutuufu bwayo biithini lumanyi ennaku zino nyingi nnyo ze twasomesebwa okuviira ddala eri mu nasale nga wallahi zaali za bunyonyi allah naye oluusi abamanyi batukkiriza okubeera nga tuzikozesa okubeera nga tukubiriza abantu okukola ebirungi mujjukira kiswa gye baatunyumizanga nti omaru omusajja yajjanga yalyazaamanyiza atali musiraamu ne bagenda ewa nabbi ne bagenda ewa bubakari n'agamba musiraamu aweeyo sente zatali musiraamu webagenda ewa umaru ye yaleeta namulandala yali yakunyigiriza musiraamu ono lwaki agaanye okusasula sente zatali musiraamu so bannange tuyimirire ku mazima tuganywerereko abali mu courts of law
Allah, baloyaz, baloyaz, bero siche ya paso nzabali yeyo kubyaro, aye nunjagala jiba sivida banangi, nibuwabangu omuntu gwa aleso, gubaleso musangu, gubakute jeki, nga wapate yo, tugena mbyabu fuzi, nga wapate yo, nga wena ale munno, wa people power munno, wa dipi munno, wajali wa justice forum jema munno, wa FDC munno either katonga oba na jana nkumbi ne FDC kati ina katonga na jana nkumbi yo field sijitegera nyu na eche njagadde mu mucho nje omuntu go balesenga ino musango ne wobo ina akakwate ku ye akenka no baka bya bufuzi akenka no baka musayi akenka no baka akika nachimba bamulisi oli wa kasimba oyimiridde musango notaniko okujira oti ono mwanyina zisinga wabaana Allahu akbar balese na muganga ayimiridde musonga gwe sejemba gwe lutaya Allah balese na matovu Allah ajati amina lubeganga ayimiridde eri yalamula ajati amina kozesa amazima wobanga gwali muddamule sawezo imira wo mugambe nti yiga oli mwanyina ze kitufu tye oba oli mulamu wange simanyi bulu ejo tya mina lubega balubega baba bamibo baba batata simanyi dozo na kitunyonyola aje shatura soko mpe message yeyo eh bale se yiga oyino kumula mulango obusilamu bukugamba imira wa muku mazima omugambe nti yiga tye gwali mu nsobi ebisigadde mu sorting later on nibwa abanga amulese yakulyaza amanya ako olwalirunga yali ku mazima standing awamu ku mazima omusango omukadde tegula mula musango guno mpya musoke mu handlinge obe kyayita kye musoka nacho oba musoka na kipya nayo gumuleke kuyingira mu mulala okuba nti no gwinza okuleta embeere ekola ki ebuzaawo obujulizi lwaki kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti okuteekawo obwenkanya wakati w'abantu to practice justice mukulamula abantu when you are dealing with humanity aha huwa akrabu litakuwa chechi singo kubele echo kumpi kutia Allah it is the closest to fearing Allah chechi singo kubele closest kutia Allah huwa akrabu litakuwa watakullah ate Allah weyamaleche ate la natulumiriza natunyeza kutio kutia Allah watakullah Allah tumutie inna Allah khabiru mbima atamaluni Allah mkugu nyo mkenkufu nyo kakensa nyo kubulichimuche tukola olaba Allah watu gama antika kensa kubuli. Neo manyi hikime chilimu. Aba antubanji baku kusobu julizu obufu. Obufu. Olina imiria kubujulizu obufu. Inna Allah khabiru mbima atamaruni. Wallahi Allah mkugu nyo kwewe vya mkola. Tewali obujulizu bogeda kukusobu. Kudia konga Allah ya manyi feti yabu. Yabu. Amanyi destination yabu. Amanyi source yabu. Jibu wavude. Either wavude on a wrong path. Abu manyi. No wavude ku right path. Abu manyi. Allah subhanahu wa ta'ala abu manyi. Ila chovula abatu kule mbira abaso. Kabamu julizanga nyo. Bajulizanga nyo Allah subhanahu wa ta'ala. Saji omwe miaka jise. Miaka ejedeyo. Yagenda nakola omusango ku kyalo nga ekibonerezo kye balina okumuwa kya kumutta kufa kugenda kalabba naye omusajja oyo baba kazi w'okukyala amukutta agenda okumutema n'agenda asaba n'abaga abannange nti nina ensonga gye nabajje zimbadde sinaba kumaliriza ewaffe ku kyalo oba yali abakadde bentuza waliwo okenneera biddemu akatonotono oba yali abakadde be naye nga waliwo ekintu ekyali agent kye yali agenda okukola ku kyalo kitwale nti kale yali agenda kulaba ya taata we yali mulwadde ng'agenda mutwalira kyakulya oba baana bo baki mu tayimu we baali bagenda okumuteeka kalabba naye omusajja oyo mu kwogera ekigambo ekyo omulamuzi yawakana n'agamba nti nedda ggwe onoonya amagezi ga kudduka naye omumanyi w'oku kyalo yajja n'agamba nti omulamuzi yasituka n'agamba nti ani eyimirira omusajja ono tumute agenda amalirize ensonga eyo ey'essimba agimalirize akomewo tumuteekeko hadi eno ey'okumutta omumanyi w'oku kyalo kye abantu bonna nabaasirika omumanyi w'oku kyalo kye yavaayavaayo n'agamba nti nedda nti omusajja mweyimiriridde nti
singa anaagenda n'alemererwa okudda nze gwe bajja okutemamu. Era bwe yakyogera ekyo baamubuuza lwaki okyogedde, n'agamba nti ntidde, nti omusajja ayimiriddewo ku kuba nti abeera open and transparent, naye tewaliwo abadde ayagala mweyimirira n'ensalawo mweyimirire. Era omumanyi oyo yakwata omusajja n'amugamba nti endagaano eno gye tukoze wakati wange naawe tugijuliza Allah subhanahu wataala yemujulizi ku yo. Omusajja n'atambula n'agenda. Olunaku lutuukwa lwe yali alina okudda mu kkooti, olunaku lwatuuka lwe yali alina okudda mu kkooti nga tebamulabako, omulamuzi n'akoola omumanyo lye yali okukyalo n'amaga mumuleeti tumuteme. Baabagenda okumutema baagenda okuwulira eddoboozi eryali liva ebweru wa kkooti nti bannange mulindeeko. N'abastoopinga omusajja n'abagaba n'enkomyewo, nkomyewo muntuuseeko haddi yaffe yange. Naye kkooti yonna yonna yasirika n'etunuulira omusajja amazima ge yakola. Naye omulamuzi we yamubuuza nti lwaki okoze ekigambo ekyo, yagamba nti ekizibu kye twakola kyali kimu, nti twajuliza amanyi obujulizi bwonna obuli feeke n'obutuufu, obuli feeke n'obutuufu. Allah subhanahu wataala amanyi obujulizi bwe muleese nti buli feeke, era Allah amanya nti obujulizi bwe muleese butuufu. Ye naakola ebibye nga bw'ayagala ninga akitegedde. So bannange tubeerewe tujulizenga n'obujulizi nga butuufu, kubanga inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wataala mukugu nnyo ku ebyo byonna bye tukola. You can't do anything behind him, it is impossible. Tolina kyoyinza kukola mabega ga Allah n'atakimanya, tekisoboka. Allah subhanahu wataala akitegeera, akitegeera nti opalapalanyiza naye amazima ge gano, era Allah n'agamanya. So omusajja bwe yaleeta ensonga eyo, kkooti yonna yonna yawuniikirira neyeewuunya nnyo. N'abantu bangi wallahi tulayira n'okulayira naye nga okimanyi nti by'olayira byakiyaaye, nga byakiyaaye. Oli asooka n'alayira emirundi ena, wallahi tallahi billahi wallahi nze nkulayira Mungu ate wallahi nze n'otujuliza nga bw'oli nze kujjako nga siva mu famire z'abajungu te. Allah, kumbe oyisaawo bibyo, oyagala kubba mwana wa bindi, oyagala kubanga oyisaawo ddatewo gw'oyagala ky'oyagala kyokka. Ehe, abaye tubuzaayo eddakiika nga ssatu insha Allah, show yaffe neggwe biidhini Rahman. Naye njagala baka kasa nti Ramadan Muslimu abagambye nti today is my day. Seka, keep on praising those ajati ajati amina lubega, keep on praising so Sophia, your Sophia zi, keep on praising who Haji Jafari Mugerwa, today is my day. Again sijja kubaleka nti nga tebannabana kwegagamula kamba kube socket mbongereyo mpaka emitwalo 5 naaga nti zizino nziwezeza ajja yajja. Buli ne wamala okuweereza aka meseji akongaga nti kati ajja yajja gwe nninzi. Sebo tubuzaayo eddakiika bbiri, era Ramadhan Muslimu njagala kukubuulira nti munnange wekatalijirya oyinza okulya empanga y'olwaleero. Sibamu oluganda olumanyi Ramadhan Muslimu. Wekatalijirya oyinza okulya empanga y'olwaleero. Naye munnange teweeyibaala. Nze nakugambye wano tulinawo abakyala n'abasajja bakulinda muzina eddakiika zino ensembayo ebbiri zino essatu, n'alyoka akasukawo 10,000 nga sho egenda kuggwa, nga sho egenda kuggwa. Era tubuzaayo eddakiika emu insha Allah, kasite gwakuba ne tuyingira eddakiika ssatu bwepa. Nze mba nvuddewo wano mu ntebe ate nga tuleeta programs endala insha Allah, n'abaweereza abalala nabo bajje bakoleko, batuweereze biidhini Rahmani. Ate naafuuka mulungi omu, bagambye nti nno ewaakula ennume, ewaakula Bashiri, waakulawo ye yekka. Abawali mubangi nnyo be tulina wano ku Salaam TV. So mikwano gyange tubagamba nti abakulembeze mwenna, buli omu Allah ekitimu yakussa, oli manager, oli supervisor, bane tuyimirire ku mazima. Owulidde ekyafaayo kye nnakuwadde eky'omwana munnayuganda wano, munnayuganda, ate n'ekintu bwekyo kyatuukako ne ku mukwano gwange. Mukwano gwange sijja mubabuulira linnya, era naye yali musomesa, ne bamuteeka ku radio emu, omwana n'amukuba ku radio emu, ne banyumya master yankoze bino yankola bino, n'omwana yagenda okukitwala ku radio ng'omusajja yanyiiga dda.
mwana yemuteka ko statement mbu yalia ayagala keza ako kumweyambisa ninga tekikyasoboka kubeera ng'omusomesa oyo akola ki simanyi oba yamala n'amusonyiwa n'ekikulu kya byonna obujulizi bannanga abaana bwe baleeta obujulizi mikwano gyaffe gye buleeta ku mirimu tubukube mu ttooki tusobole okuba ntuyimirira mu ki ku mazima kubanga Allah subhanahu wa ta'ala wetunaaba tutuyimiridde ku mazima Allah subhanahu wa ta'ala bingi byajja okukola ki okuleeta banne mukkirize nangire Ramadan Muslim nti ye muwanguzi w'olunaku olwaleero n'emitwalo 5,015 yatandise ennongaasa ag'ebirije ne gisoma bwe gyamaze okusoma n'aleeta ebiri emirala n'aga nti akambagattire ddaddala lumu wamu tiemba kube emitwalo 5,015 ajja yajja sebu baganye okujja sebaganye buganye naye olwaleero balayika ndowooza balemereddwa okuwanulayo balemeddwa okuwanulayo era sebo omukadde waffe twagala kuyozayoza nti gwawanise ebbengo ly'olwaleero banange mubadde balabi balungi okuva gye twavudde biizini rahman mukkirize tukome wano mbadde muweerezaawo mukwano gwo Seka Bashir Sejemba okuva wali ku Takwa Primary School abaana mubatuwe ndi musomesa professional teacher omuwalimu abaana mubatuwe tubasomesa eddiini luzungu ate byonna babikola bulungi bulungi nnyo ddala emikwano gyaffe mwenna abalabi baffe mwenna bannayimwe ekumire ku Salam TV ebirungi biva wano abasigadde tubawaako biwe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya Allah, al-Mubdi.